Zino mugwanga eria Uganda ate obeera ku side eya opposition oba oludda oluvuganya naddala gwe omuwagizi embeera ya bunkenke olw'ensonga nti basiba babakima mu mayumba. Kyaddaaki omukulu Bobi Wine avuddeyo n'ayogera ku nsonga y'okuwamba abaana aba National Unity Platform abatwaliddwa olunaku olw'eggulo. Ku PROJOURN Media nagamba gwe najo sinzira ku mukutu we bali kubanga te o likinga video ate we bali kubanga te okyekumidde ku mukutu nga bulijjo Abu Dhabi, Jordan, Kuwait, Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda, Dubai tubagamba moli big nyo mwe bali kubanga te mwekumidde ku mukutu. Omukulu Bobi Wine Kyagulanyi essaawa zino ng'ali mu ggwanga erya South Africa kyaddaaki olunaku olwaleero alukedde n'obusungu obuyitirivu. Omukulu Bobi Wine asoose n'avumirira ekikolwa eky'okuwamba bakomrade omuli Kato Hussein oba muyite Gaza ono eyawambiddwa okuva mu makage wali ebuddo era n'omukulu amanyiddwa nga Abbas Makula oba muyite Abitexi ng'ono bamujja ku petrol station emu mu kibuga. Nagamba nti General Museveni ayagala wants to make it appear normal nti agala kifule nti kya bulijjo eky'okuwamba abantu n'okubatulugunya naye erabira nti bano bantu ba nsi yaabwe ate buli omu mu ggwanga erya Uganda ayina kye bayita political view eyiye ayina okuwagira omuntu gw'akola ki gw'ayagala. Nagamba naye bino byonna tibuhabulwa abikole naye mwa tutagenda kusakisidinga.